Abantu mbitundu okuli Ssemuto, Kapeka Masulita, nebitundu ebirinanye obageze mmunji ku ddwaliro lya gavumenti erya Ssemuto Health Center 4. Okufuna obujjanjabi obw'obwereere obuleeteddwa ekitongole kya gavumenti ekivunaanyizibwa ku kutereka eddagala ekya National Medical Stores. Bajjanjabiddwa endwadde ez'enjawulo n'okukeberebwa amaaso era ne baweebwa eddagala ng'omukka weefube wa gavumenti w'okukendeeza ku ndwadde ezitawaanya bannansi naddala mu masoso g'ebyalo. Tegannuma naye nga okusoma nfuna obuzibu mu kusoma naddala ennyukuta entono kino ng'amawulire ne Bayibuli. Betwogeddeko nabo bakonedde mu gavumenti ne bategeeza ng'essuubi bwe lyali lyabaggwamu. Bwe batyo ne beebaza ne Minisita Rose Namayanja. Minisita Namayanja asiimye ekitongole kino olw'okuddukira bannayuganda nga batuusaako obujjanjabi ku byalo. Okwebaza obukulembeze bwa disitulikiti, ekibiina kya CARD be tukwatizza wamu nabo okulaba nti tuteekateeka okujjanjaba abantu baffe bano, era twagala kubasaba nti buli kye bakola nti eddagala ly'ofunye toligabana na muntu. Galubindi ze bakuwadde zizo nga gwe bamaze kupima ne bakuwa galubindi ezo. Tozigabana na muntu yenna kuba oyinza omwono n'amaaso. Abajjanjabi bategeezezza ng'endwadde zisinga bwe ziruma abantu olw'obugayaavu ssaako n'obwavu obubalemesa okugenda mu malwaliro. Nambyemu bwavu. Abantu bangi bawandiikirwa eddagala n'atasobola kuligula. Abantu bangi amaaso gabageetaaga ddagalubindi naye nga talina ssente zigigula. Gyakoma okulwawo nga tazambala, nga tazifunye, n'amaaso gigongera okwonooneka. Byonna ogenda okubigattagatta awamu bwavu, kubanga nga n'endya embi nayo yekuusa kuba bwavu. Rebecca Nakame yakusakidde eggulire lino ku olw'abukedde TV.